Muda chika ntono nyo okuva kati tujja kuba tumaze okumanya timu ki eziwanduse okuva mu mpaka zino eza Africa okusiba engugu okuddayo songate onako lwencha emipira jigenda kweyongerayo mu bujjuvu. Zambia egenda kulonda ne Cape Verde atenga Congo egenda kulonda ne Tunisia. Tunisia ekulembedde ekibinja B n'obubonero buna. Cape Verde bali mu kyakubiri n'obubonero bubiri. DR Congo bakwata kyakusatu n'obubonero bubiri atenga Zambia bibasembayo n'akabonero kamo. Mu mipira gy'enkya Zambia yetaaga buwanguzi okuyitawo kugenda kuzannya Oldako songa ate Cape Verde nayo yetaaga buwanguzi okwongera kubonera obubiri bweyina okugenda kuzannya lwa quarter final nga bakikola mwaka gwa 2013. Omutendesi wa Cape Verde Roy August olunaku lwaleero avudde n'ategeeza nti ekigendererwa kyabwe si kya kukoma ku quarter final nga bakola mwaka gwa 2013 wabula kweyongerayo ddala okutuuka kuzannya olwa final omulundi gwabwe gunaba gusose mu byafaayo. Bwabadde ayogerako eri abamawulire ategeeza nti agenda kwesigama ku basambi Nuno Rocha, Alvarez Miranda, Julio Tavares, Kosa Ryan Mendes. Ku ludda lwa Zambia abasambi Renford Kalaba ne Emmanuel Mayuka babadde tebannayaka mu mpaka zino newankubadde nga be basambi abatunuliddwa okuyamba ttiimu y'eggwanga erya Zambia. Zambia ne Cape Verde bali mu kibinja kye kimu mu mpaka ez'okusunsulamu nga Cape Verde yakuba Zambia awaka goza libiri kwemo ate nga Zambia bwe yakyaza Cape Verde yabakuba gole mu kubwerere. Mu mupiira omulala DR Congo abali mu kifo ekyokusatu bagenda kulonda ne Tunisia abakulembedde nga Tunisia yetaaga maliri gokka okuyita boso nga ate DR Congo yetaaga buwanguzi. DR Congo bakutunulia Yakim Bolasi kosa Yusuf Mulumbo Demikere Mbokani kosa omukwasi wa gol Kidiaba nga bano bwe babadde namuziga mu ttiimu y'eggwanga eno eya DR Congo n'okutuuka mpaka zino eza Africa. Ku ludda lwa Tunisia obubonero buna bwe balina Mohamed Ali ne Stefan Aukinata be basinze okwetoolerwako muzannyo ku ttiimu eno era nga bano ttiimu ya DR Congo erina okubeerinda bwe baba bakuyita okugenda kuzannya oluddako. Empira gino gyonna egy'olunaku olw'enkya gya kubeerawo ku ssaawa y'emu nga CAF egezaako okwewala embeera y'obwannakigwanyizi eyinza okuyingira mu mipiira gino ssaako n'okugulirira okuyinza okubeerawo. Emipiira gya kubeera mu kibuga Ibebeyin ne mu kibuga Bata ebya wano mu ggwanga erya Equatorial Guinea. Kulabukede TV ndi Mwanga Kenneth mu kibuga Malabo.